mwena bwe tuli wano mwebale kujja naddala abamawulire n'abakulu abali committed okulabika nti tulwana olutalo luno. Mukadde kano nga industry owaavu bugirumye, owaavu ne butuuka abantu ku mitwe olw'embeera gye balimu, abasalawo okugitemaatema nabo omulimu bagukutte n'amaanyi mangi, ne basalawo ne bajja ng'ekigendera kukozesa advantage eriwo kyono obwavu muluma ono ali bw'ati okwerabira obugagga bwe balina n'ekyobugagga Katonda kyeyabawa. N'olwekyo tunaatunuulira embeera ng'etambula bw'etyo ffe ne tugamba katudde ebbali. Industry eno yetukuziza emyaka mingi, tutaddemu obudde bwaffe, kino kye tuli industry eno yetufudde. Bwe tunaatuula eyo nga bannakigwanyizi bali mu kutemaatemamu olw'obwavu n'omululu ogujjudde abantu abasinga obungi, tetugamba tekijja kukola, kijja kukosa n'abantu abalijjawo mu maaso. N'olwekyo ne bazannya baganda baffe abatutadde ku police board ndowooza tiyabadde ensobi. Tulina okulwanirira ekintu kino tulabe nti n'abalijjawo katolo wa mayimbe emyaka gy'edda oluyimba lw'ekiraba ebiiso ne kaakati oba oliawo yandibadde nga ali okusinga bwali yadde yagamba mugagga nnyo okusinga, naye oba oliawo yandibadde mugagga ddala okusinga bwali. Naye olw'okuba nti abasajja bakozesa enkola eyo okwongera okututemaatemamu, ne bannaffe naddala ba artist obwavu bubaluma obungi, ne basalawo okutunda emitwe gyabwe n'ebyobugagga byabwe olw'embeera eyo eriwo. Katufuneyo kino, kino tukite. Nina mukwano gwange omu mu Nigeria amuyita Two Face, naku zinayita Two Baba, namalako naye wiiki bbiri, nanga buli kirungi n'ekibi kye nfunye nkijja mu luyimba lwe bayita African Queen. Okole na luyimba obulamu bwange bwakyuka, ne kaakati sente ze nfunira nzifuna lwa luyimba olwo, naye nga wano Uganda tekiriwo. N'olwekyo ekikiganye butaba wamu kunyoomagana, ego nze nsinga okuyimba, ono yayimba ki, ono ali atya, abalala ne bayitamu abali awamu Uganda n'esigala emabega, ate oboolyawo nga yesinga ekitone mu region. N'olwekyo ekituleese wano kulezizitinga muyaga guliwo, kulwana na mbeera eriwo, kulabika nti tusobola ekintu kino okusigala nga kinywevu n'abaliddawo bakyenyumirizeemu. Mwebale nnyo. Asanyukidde okuba wano. President waffe, thank you for coming. Chair, thank you for chairing. Ne mukulu munango oli gwe nnengera wali eyeekwese Isaaca. Ekikulu ekiriwo nti byonna ebintu byogeddwa, buli kimu kyogeddwa. Policy board era mugitegede yaaki, sijja bigenda munnyo, naye nzijjukira emyaka egy'emabega nga music atandise okubuuminga, kuba nze wano wetutudde nze mukadde asembayo ate nga nenyumiririza mu bukadde bwange. Abantu abayimbi b'omu East Africa, Uganda yali ekwata number one, nga buli ava e Kenya ajja wano okurikodinga, e Tanzania kujja wano okurikodinga, egindi Rwanda bajja wano okurikodinga, n'abe Sudan naye kati tekiriiwo. Batuyisizza, baatuyisa dda. Era bw'ogenda e Tanzania osanga nga omuyimbi sita yennyini nnyini ate agabana sente nyingi ng'agenze ebweru, kuba ffe tulinayo no in entertainment. Tetugenda ne tukola ki, ne tujja abayimbi e Tanzania ne tubatwala nga demand, naye ng'omusasula essente mpitirivu. Naye kati wano ffe twagwa twakka wansi. Lwaki? Kubanga president w'ensi ziri endala yenyigira mu ba artist, naba nga ayambako okulaba nti ba artist copyrights ziterezebwa, naba nga ba artist babawola sente okukola ebintu ne bazikola ki, ne bazikomyawo nga babasobola, ninge sente zowe ziri zitambula. Kati naffe twetaaga gavumenti okuba nti etuyingiramu, etulabe, etwagale. Otherwise kwenga abayimbi ffe tuyimirizaawo ensi, kino kizibu kya kwogera, ffe tuyimirizaawo ensi. Mulumbe ffe tuyimba, mukufiirwa ffe tuyimba, mbaga ffe tuyimba, musobola okwongerako ne mukisenge abayimbi tuyimba buli wamu wonna. N'ekitegeeza nti abayimbi bandi twagadde nnyo, ng'edda balinga bagamba nti abadongo tebajja kulya kati, bajja kulya nga bamaze okuyimba, naye ate kati ekyo nakyo tekikyaliwo. Kakati nze nsaba kimu kyokka, kubanga obudde tulina butono nnyo, nsaba nti gavumenti yenyigire mu kino, gavumenti ewe ku bayimbi sente, kubanga abayimbi tebanafuna sente. Yes,
ba wade yomukomo mukomo mukomo netwa taga bagambe nti sente zino za umma zonna billions zize nga za umma sigama nti billions zize umma efunyeko atano si kitwagala twagala sente zonna tusolo kuyimirizawo mwebale nnyo mwebalire ddala ngenda kusoka okwebaza president wa omulungi nti amid this all challenges byonna byonna ebibaddewo ebigambo ebiyuguma nti with your team timusobodde okukwata umma n'ekitiibwa ky'omuyimbi nga bwe twagamba nti atibaddewo yadde nga bano bafuba okulaba nti batuyuzayuza byenjogerange bulijjo basebo siddukanga ku umma siremererwanga ku umma nyimirira ku nsonga yange gye nabagamba luli nti nali nnina okunoonyeza ensawo yange akawogo kuba this is a voluntary kiri voluntary nti omuntu otambula n'ogendako onoonoonya ku majja naye nga tekyali kikontana ne ssemateeka wa umma nga bwe nakiwandiika bwe nakibagamba era bwe kiri siddukanga mu umma nti se president waffe nga bw'abagambye nti ebaddewo nga ebadde ba elders nti leero bakibanjulidde nti policy body eyo all that said I want to emphasize ensonga nti honorable Kyagulanyi abagambye nti gwe muyimbi yenna yina ali eyo nti weerwisa kino kye tukola okweyuzaayuzaamu tuli mu kwerwisa naye nga kyanno entuufu ffenna ffenna tugimanyi mbasaba tufube okukuuma ekitiibwa ky'abayimbi ffe ffekka bagamba nannyini kiggwa yakola atya kye tuliko kati tuli mu kwewebuula tuli mu kwerwisa banaye mujje tutambuze ekintu kino tusigale nga tuli bumu mpunzika n'olugero lw'abaganda abagamba nti agali awamu